Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amulonji aliku Salam TV. Mkuwa ni dizanyo. Sibi otia. Oliotia nzina bukenye Amina program. Obuvo no budo. Tubate tuli ni bakadde baffe, bajjajja ffe, baganda baffe, mikwano gyaffe. Nga tubeebuuzaako bakikola batya. Ne babeera nga ate baagasa eggwanga n'eddiini ey'Obusiraamu. Tukyali ne Sheikh Idris Nsereko, jjajja Madina, bingi nnyo byatubuulidde. Kansuubira okuva gye twatandikira okutuuka we tuli olina by'oyizeemu. Sheikh aliko baraka. Ekyo obadde okimanyi nti omuntu abeerako baraka. Wallahi. Uwangara paka sheki jali, atera, ngoli bulungi. Shea atusomesi zebi tubinji. Na atusomesa utagata bya bufuzi. Mumakaga fe. Shea ina atusomesa ate kwa galenye dini ya fe Obusiraamu. Kubabi nevilara, mubisangayo. Na iche dini, chechisoka. Shea ina atulago bula mubwe. Okutuka kwetuli. Wa ingilia mbio usubuzi. Atena akulaganti ajie Kampala. Emyaka ejo, gwe bakaddebo. Chibakulawo wano program ovo n'obuddo ate nawe osobola tuyita ne tugabanako era naffe ntuyiga n'abavubuka ndi baba abantu abo mugaso ggwanga lino kyenkwaniriza nate alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ntandika n'okwebaza Allah olw'obulamu bwampadde ne bakyala bange ne famire yange yansereko na byonna byatuwadde tusaba Allah abitukuumire abituteremu baraka buzibu bwonna obubaawo Mungu akutujirewo atuwe obwangu mu bulamu bwaffe ne mu mirimu gyaffe atujiremu shitaani n'abalabe baffe Mungu abatujirewo ebintu byonna bitutegese mu famire yaffe bitambule bulungi Mungu aleme tugezesa nebe byetukola atali mutugeza n'abalala byebakola Mungu akkirize amen nyongera okwebaza Allah olw'obulamu bwampadde bwe nagambye nali njogera namwe okusooka nti mwezi gw'omwenda ngenda kunza mwezi abiri insha Allah Mungu wampa ne nzituukako nja kuba nga mpezeza emyaka 8 nkyesunga era nsaba Allah ateke mwabo amanatuukayo nga njiwezezza era nsaba Allah mpa obulungi obulimu obulimu otali bulungi Mungu abo nzigiremu amina ya rabbi jiramu okwebaza ennyo mukama wange Hajji Abdu Kizito Mungu amusaasire gyali mu ntaana eyandeeta mu Kampala nandabirira nambudabuda nantendeka nankuuma ekitasangika mu bantu balala nanjagala nnyo ate njagala okutwala omukisa guno okwebaza ennyo mukama wange Hajjati Joel Nassimbwa Joel Nassimbwa mbuzaali ye mwannyina zanzirako nze mukulu we naye ate ye mukama wange kubanga yakola yafumbirwa Hajji Kizito ne yeeyisa bulungi n'akola bulungi n'aweereza bulungi n'abeera wa mazima ekyo tukyebaza Allah waffe famire yaffe tuli ba mazima era amazima ago oluvannyuma lwa Allah kwatuyisizza ye pulidde layisinsi yaffe kwe tutambulidde ffenna okutuuka mu bulamu bwe tulimu era Hajjati Nassimbwa bwe yakola obulungi n'abo w'amazima ba Hajji Kizito yalina abakyala bangi kuba yatuukako ne bakyala omwenda nga bonna bakyala be naye bonna yabagezesa mu dduuka ne balemwa naye mwannyinaze yawangula n'atukola edduuka n'ebeera mu Kampala n'ekulaakulana ne basomesa abaana ne bagenda mu maaso era kwe yajja okusalawo nti ndowooza bwe naafuna naye omulala nsereko ali mu famire eyo naye ajja kukola bulungi Allah mwebaza olw'okunteekamu obwesigwa obwo nandeeta ne nebaza ne mwannyinaze eyakola obulungi n'afuuka ensonga nange ne nzija mu Kampala era mwannyinaze oyo Hajjati Joel Nassimbwa asangibwa mu kibutika olwona osinga musibuka Masjid Joel Nassimbwa masijidi yeye yo era awo wawe ojja kusaba waliwo masijidi yeyo zilami ko Quran school eryo somero lye yoyo mwannyinaze Hajjati Joel yali muko omugenzi Hajji Abdu Kizito Mungu amusaasire mbebaza amina ya rabbi ogenze n'ogamba Hajji mbuno obuzaye banga tono nyo insha Allah Mungu akwakoje ata akuweze emyaka 8 insha Allah sasa singa mutugamba mtu aweze emyaka 8 ate yabera uliriza famile etonge yo irambikibwe etya twagala ojitu lambulikiremu
biwanvu naye mu hadithi ya wa ya Abu Huraira kisangibwamu okuvira ddala omuntu lwazaalibwa ne stepu zajja ayitamu okutuukira ddala mu myaka gy'alina naye owooza emyaka ekinaana oba obujjiddwako ebizibu ebisinga obungi ebyena ensi noba ng'oli mu bulamu obuli wakati w'ensi n'akhira era ekirala okendeezebwako okubala mu byokola ababadde bakubalira kumi ku kumi nibakendereza mungu akendezaako noba nga bakubala hafu oweza emyaka egiwera ekinaana osukkamu egyo n'ogenda mu kyenda olwobeera asiru llahi fi l ardi obeera omuti wa katonda mu nsi katonda aba akutadde watakyali kalaamu yonna ekuwandiikako buli kyonna kyokola ofuna mpeera tetiwakyali kibi kyogogeraki okutuuka mu myaka ekyenda era gwe oba osobola wakutwala mungu gwowoleregenda kuwoleza yakuwa omukisa gwagenda kuwoleza abantu kati emyaka egyo nakyo tegituukakako sigamba nti sijagala naye allah yasinga okumanya nti ye kiyangerera nga kintu kyabampemu obulungi insha allah shewe sabi tewedde twakoma tuli ku musolo netukoma ebyobusobozi byatambula butya awo wonna olw'obusobozi bunyinyiitidde okola bulungi nnyo bwogenda bwokomawo wano omaze okugulawo poloti eddiini eno watambulanga nayo wali ofuuse sheikh alhamdulillah ogiteeka nogaka nkole buno eddiini saawukanangako nayo kubanga nalina omukisa nti nasulanga wano nga maze okutandika okusula wano naye nga nkolera nakasero masijid ye nakasero okuva eddawo eri yali mubeeru yali mu bawarabu bebagirimu nebaddawo mu pakistaani okutuusa amirinakaserokuva edda masijidi weeri yali yabayindi oluvanyuma lwabayindi bira bebaali mu paka okutuusa amiri yagoba abaluyindi nakyusa nedda mikono gyabaddugabobwetegereza olabawo tempo y'abayindi era byonna awo n'ebizimbe byonna ebiriokujjako bino ebyekyengulu byaste kansu awo wonna baali bayindi era ffe twabeeranga wano ekyengulu nga tusuubula naye nga wansi bonna bayindi naffe amaddugavu zezasti kanso bwezi nga zeziriko abaddugavu wadde nabo mwalingamu abawayindi abalimu abatonotono naye nga zaali z'abaddugavu era nga webasanga mu Kampala ennyo mukaddugavu mu Kampala abaddugavu ngubasanga nakasero nobasangawo ku paaka enkadde awo walingawo ngawati webayita ababalema awo walinga babugirita etanga yasooka okusuubula nejirita baziyitanga ba komiti yazituusanga nga si bangi nnyo batugamba waliwo oluzawo n'omuti bwebawumuliranga era kakati awo nojja wano waggulu webazimba gundi yabakatuli oyo abaprotestanti ekanisaawo kakati awo nawo waliwo abaddugavu bamuyitanga kyaligamba nga waliwo maduuka nga abiri ag'abaddugavu ndoza awo naago nagali mu Kampala ge maduuka ag'abaddugavu agalimu nga webasiŋŋaana naye Kampala yenna bonna nga bayindi abaddugavu bonna nga obasanga bbali wa Kampala okutandika ne katwe yobwe batyo batyo naye nga Kampala ebyo ebifo byenzijukira nga byebyalimu abaddugavu naye nga otandika mu Kisenyi otandika abaddugavu ne Kampala yenna nga bwomulaba wakati wewati nga bayindi waggulu basulayo wansi bakolerayo kati abantu abo twasuubulanga nabo naye nga tusuubula mu bo naye nga kwalinga kuwatanya nnyo na baraka kubanga omuntu gw'osuubulako ate yakusuubuza aye naye atunda byotunda kakati nga tosobola kutunda kumwenkana naye ffe olwokubanga twalinanga omukisa nti twasuubulanga ebintu ebyo mu dasiteria gye mu factory emikebe nga tubisuubula mu bayindi kati ngaebyotubitunda ku muwendo gwe gumu nga nabwe bagiraki nga nabwe batunda gamba twasobolanga okutambula mungu yatusaasira netukola bulungi ne mukama wange aji kitowaali naaba nga yali musiimu era mu kiseera ekyo nga bwegambye yayampa emoroka mwentambulira ngenda okukola nsula ano naye ngenda okukola wikendi ngenda mu kyalo era nze okuva mu myaka egyo 7 mugumu
nzo ntambulira mbuga moto utambula mu motoka mu motoka teri kutambulira mu kagali wa pichineda mu motoka olonga mchalo ate uyo ogenze kola chakola iduka ah anti ndagi amakaga ngali jegali nabo gano mchalo mu yasigalanga mchalo mwezi mara kumi no buvunanzwa wanga mchalo jebanzara iyo wafe gundi yafude wali yedua wali wo kulaba mulwadde guno gundi alibwati kani emere neje Kampala aha nemere nga nayo tujirimayo ila twa buli weekend napakiranga mmere mbutu nenjileta ngo jituyo okumala okumala wichi namba wichi bwenada nga mmere nakasema wadde jo kholera a winada nga yende te mmere ndala katwatambula bwetu kyo tutambula bulungi nyo ne mukama wange yali musajja mulungi nyo yali muzibu nyo kwata mumanyide naeze Mungu muyampa mukisa gwange nze buchamba musisire mwanga kumpu muntu kubanze omuntu wafanana nange bwembeera naye bashiri bwaba oli muzibu eranze ntambula nawo muzibu naeze nisiba muzibu bobo mwangu ntambula naye mu bwangu bo eranze nange nembeera mwangu kakati nze te obulamu bwange Katonda yantonda ngatiri mbeere nema ila chukulanga bintu yangi musimbi sanze nga byangu kati mukama wafu yali mukambu nnyo iranga n'abaana be bennyini nga nabo bamutya bamusobola nyamu nekyo ngaateze nusobola eyajja okuba omukozi nefuuka mukwano gwe nefuuka omwana manya afuuka omwana mu 1973 yangulira motoka yalimo Morris Ford yali Cortina Ford Cortina bwajiitanga yajigula silingi 7,500 subhana katimbandi kuduka naajiriita naajipakinga wali nga bwengene magana tambuliranga muzi watambuliranga naajipakinga nalinja awo nangambe moroko eyo jirabye nti yo eno ikadi yayo eno edagano yayo njiguze silingi 7,500 mumanyago buli kimu nga bitaddemu subhana nangamba kakati sente z'onookola nga buli omwezi ze zijja okusasulanga motoka eno motoka pola pola okutuusa lwo ziweneggwayo bw'ono nyukanga nankolera program bw'ono nyukanga ng'ogenda ku chano chano street omumanyi awo bukyaliwo kati bagiyitanga chano street ogitegedde kakati chano street waliwo alingayo zibbaasi ono chano kati ng'abantu bangi nnyo nga space wezisimba ne Nakasero naye nga bw'ono nyukanga ng'ogenda ku chano ng'okola space wo ng'onyuka saawa bbiri sente z'olwanga okozeewo zezijja okuyimizanga we mmotoka n'amakaago Allah akoledde program byonna yabinkolera yali mulungi nnyo yazimba obulamu bwange bwonna Mungu amusaasire talina kibi kye yankolera wabula birungi byereere naye Mungu amusiime gyali mu kaggo kaakati ne mmotoka n'agimpa olw'okuva olwo 7,300 neetandika okuvuba emmotoka nga yange era okuva 7,300 okutuuka kati nvuga mmotoka yange mmotoka tevanga mu nnyumba yange tevangawo nga yange siddangayo kuvuga mmotoka teri yange okuva 7,300 kati yandabirira bwentyo nga ntambula mmotoka bweyabanga ekaddi ye nga ngamba gitunde nga ngitunda nga nyongererako sente nga ngula endala nga nsasula mpola nga nyinda mu maaso natambula ne mukama wange bulungi nnyo yanjagala nnyo era mwaka gwe 7,300 nantwala emakka seka tudeeke emabega wano oli mumukolera nze mumukolera wasigala otambuza eddiini nga seeka oba wasutambuza ng'eddiini ng'omusiraamu nakijjamuzanga ng'omusiraamu kubanga nali siina gwa seeka we mbukolera Nakasero wali baseeka baayo naye nga gyensalira Nakasero nga waseeka sikyabukaaokwe nagendanga mu kyalo ngaawo mbikola tugenda ku mikolo tuwulira tusomesa kati awo nga tukikola naye ngeno nazibingagera nga nkyagenda kukola mukama wange twanyukanga essaawa zaffe 11:12 nga tusiba amaduuka nga nkwata mmotoka yange nga ngenda ku kyano nga mpakinga zagendanga okuwera saawa bbiri nabanga nga nziraka era sente zinabanga nkoze nga zitumala okutuyimirizaawo n'okuyimirizaawo emmotoka olwosalawo otya hajja teyomukajje hajja teomulala asigaleeri era twasigala mu nkola yaffe eyo nga omwezi ajja tabeereeyo
I was able to get a phone. You never have a passport. Nsambu mwe sadu ya hijangi ya so. Sirinji lukumi mubi tano. So si mtu wako mchitunu. Nieru kumi mubi tano. Chikumi yuili msali minabi tano. Dukumi mwevi. Ngora nyonye genda kwa. Ejida. Direct. Kusendeza fezo. Kulukumi mubi tano by Uganda. Zoze tuasa sula. By return ticket. Return ticket. Watuwa mkole ya mikoro mjimari dize. Bakomyeo. Dukumi mwevi. Allah. Tulinyana ye, netugenda, kati chanyamba, loroku wanze nali mwalimu, kati ilanze nali mwalimu we, mugende maka, kubobo mwalimu we ne nkizo. Yes. Mikodo jondoso ulo kujieko lila. Wanga bulichimochi mani, urusumo wano. Siku mzu wali ya kubela anga, obato genda angayo. Kubanga obo manyitu wano ye makerele, wakole wachino. Ni uro kubato manyiyo, tuke makerele, nga tumanyi makerele. Uliata hata genda angayo ya gamba, ono ye makerele. Kati ya dugu nomuga, oma kerele ntu utukorela chini. Kwa obu manjibu uholi na. Kakati, butu batu hata ambulanga. Bituli na baba manjiyo, wabagani wanuwe wati. Atenga guma nye chukole wawo. Guma nye chukole wawo. Nemutula na mukole echo. Kakati tu agenda ni mkama wange, nganze mwali mwe. Tuwe tololanga, tukola safa ni maruwa. Tuwazo kange chilo, netugenda kukaba. Tugenda kunitunye gira kukunyuanto, netuduka kusafa ni maruwa, ni mtu kilecho ni mgena mulambula. Kuwange maka yongo no ulambula, ulambula chilo. Tusobula kulambula misana. Misana. Kwa misana tukusobula. Na ye chilo, obude bubabu kuli nji. Kadula mwusobula kutambula ni mbwana, mtu kika subi, tukanda. Ninda kule msobula kutuka ni muda. Kasambi langa temuule. Kakati, ate yeri maka, misana na ye chilo wafanana. Okuvedda. Emisana nechiro. Wafanana. Na inga, we mwakole ya hija, wali inga we wali kati. Aha. Embera ya nechia. Yaulo nene nyo. Yaulo nene nyo. Kumpi uisamu mwesa wenda gendi layo. Nga, Uganda hizo jige lagera nyanti isinga maka. Obu nene, ibisele. Aha. Ebyaliyo, ebizimbe, nenkola. Nobu yonjo. Nga Uganda hizo jige lagana nyanti singa maka. Singa maka. Yali wansi nyonga na wachari wanako. Holiti. Wachari wanako. Kakati ila chukula maka bantu wabulanga nyo. Kuwango buyumba bunabu hali. Haramu yonanga buwetolo debu. Haramu buyumba yumba buwebu chobu nobu. Nga buwetolo da haramu. Holiti. Ngolufuma wote osanga buyumba. Osanga buyumba. Kajibambu ula. Chukula bantu wabulanga buyumba. Tuina woka uli. Nga buyumba yumba. Tenga bufana gana. Bufana gana. Nga buyumba yumba. Nga kaino reka munde nigeramu nengere ezaba ntuwa abagaga wabave museze zende indala nga wabagaga waliyo. Ilafa banda Uganda butu watu kange maka nga wakulembeze wa mwe watu kangane muza waliye migugu wa mujitade umutu ukide waku chujo waku chi nemugenda kukaba. Tewaliyo bia hotel ingenda kuzi. Tuwaful kudum tuita utuwetu uloroktu. Uruku na musakaba ngotuse. Kakati ni mwetu olola. Urama langa uruwetu ololo. Ni mukoma uwa no. Mwale semi gugu. Ni mugenda mnyama yumba mnaasura. Subhanallah. Sibi ya hoteli. Haa. Hoteli kazi suramu wa waguru. Mati ya mutili mudu wa suramu. Sendo zidiawa. Kakati ni mugenda. Ama yumba geri. Umutu ka ene nyumba nge yone yange. Bwe. Hija wa yatuka anga. Yabanga season. Ngadi lobe ya bisenge bina, ngabadi labo ngabadi mbisenge bibiri, ngabadi nebine bibiri, ngabadi wakati bagalao,
ngababi pangisa. Kahari mwaba janga ngamu pangisa. Awala baba ilanga baina solo zaabwe, baina viyumbe visula mwe solo zaabwe. Season we atuka anga ngababi yera bulungi, ngababi longosa, nye solo baziteka bali. Ngamu janga ngamu pangisa. Ngamu pangisa. Kahari sinzira kasente ko. Sente zi. Na wawo ugeda. Sawa zino ye hoteli ziriyo. Ye hoteli ziriyo. Kahari wetu wetu wata andika. Ngeimbele liye maka. Nenga tu ina senti zisula. Kusula mwoteli yeri. Matujirina. Ilo mwajia ya fe ya soka yansa hapa mwe satu. Futu wefumbi langa. Tuagenda ngani stofu za fe. Stofu nga tuzigule. Tuagenda ngani mele ya fe. Mele kufenu. Eee. Basa langa mwoteli. Mwoteli mmanyi. Gema toke. Gema toke. Nga waga wata. Nga waga wati. Nga waga nikakala. Kakati ya matoka ago, tuagenda ngana go. Nitugenda nebijanja alobya fe, nitugenda nebinyewa. Kambuatu kaeri. Kambuatu kangeri, ngamuteka kebijanja alo, ngabija, ngoteka kumutele. Kati mutele no, ngomuteka ku, adamu na aba, nada obisi bisi. Kati okulia kumutele nebijanja alo, ngoba, muodamu bulamu uwenu. Kubanga, utuagenda emyaka eje maka. Ngemaka teri yo mchere go sobala kulia. Ebichere byali ngayo nga byampeke nene nnyo bweziti. Nga babifumba ne mpe olukifuwako ne kikakanyalanga ekitali kifumba. Gwe mukyalo ogwalingayo. Gwali guno gunna mukyere gwa maldaali nga tigunna baayo era tigwalingayo. Kakati ng'ebichere ebyo tosobola kubirya ng'obirya ne nga bafumba bafumba bichapati, chapati ebyo nga byetulya. Okuva edda ekiri emaka ekitako kyukanga koze enkoko. Zekoko ze maka nolwazi zikukangako. Kubanga ekyala kise emaka mu biryo nkoko. Nkoko. Nyama y'enkoko. Enkoko yo ogenda bakusaliramu wakati ludda bwe bati. Nga baziteeka mu buntu obwetoolola bwe bati. Ne bazikalira bazookya nga zoziraba bagisalamu wakati bwe bati. Nga bo tebatunda nga kizibu nnyo okugisalamu ebifo ebina. Basalamu bwe bati ng'otwala. Otwala kino n'otwala ludda. Kati enkoko ze nva zaayo era ennyama ate ya bbeeyi yo tegulikako nnyo. Kati ate ekijanjaalo kyaffe. Ekijanjaalo ng'okifumba. Kandi nga buli lw'okifumba n'oteekako omutere. N'oteekako omutere. N'obanga ali eka. Obulamu buno odira ddala olira emmere ddala yeeka. So biri bicapati mu bicere obirya tebigenda. N'obulamu nga tebubisobola. Kakati omwaka gwaffe ogwa 73 bwetu obulamu bwe twalimu. Nga fetu efumbila. Ubyonanga tugenda, tukusewe tusula, nimugende Madina, nimugende mkuba waji, boi tutio. Kati mwako ogo, nsama mwe satu, wetu agenda, nitukuma ulu. Yehijia yange ya soka. Wali ya fila yu. Baba gamba, atu wagi nange maka. Hawafanga, wafanga. Ne yuro kubanga, atayo te mwaba manyanga. Hey. Yuro nsonga anti, ilabu mwage nanga, abaitanga ekibuli nga bayita kibuli abaitanga ejindi kotonatete nga bayita nabo bagenda bokka bagenda bokka kahadu mwagenda nga ebibuli bamuje bagenze muntu ukemaka bobanga tugezezaako kunonya muntu tumanya nti yajja kubanga bomba wano abalala basuleri abasuleri omuntu amako kusula wano omulala asula mu mita 10 abanga mubanga asuze mu mayele namba. Kwa wakati wa loo na zahama, nyumbe ziru na mayumba agariwo. Ila ngabula wa Kampala, wato sabula kumanya bili wali. Ulia sulali na malako na agena mahidi angatumulali. Wabili chiba yamba, habe, hara mwenu. Bumuja na yoro kwa hira mwenyeto lo demiri yamu. Kati abeno, muingili da wano, abeli wa ingili deri. Bumabangate musisi inkanyo munda. Ngati wali msa, ulio lwa malango kusala, nga kwata mwili yamu, nga dajasula. Nori ya dajasula. Kati nga, mtu wakufuwa mahidi angatili ya rabi mwenu. Ukuja nga mwa baada ni msika na kukaba nga mwetu olula nisenga na kusafa ni maru au sula wa ntula wa kwa kutute au kawe mwasika nilanga na yo kutaja kuja kawo eredda wali nga one mboze egamba ti abeji ndi tebako ze maka baba limbi kuwa yagenda nga noto balaba nabo tebatabalaba nga uli mpralo uzandi bali tebagenda bali kabako mya Sudan mama mama ya koma wa ya koma Sudan ya koma wa ere mboze ya bazai mboze ya makate kwa walojia ulane seka ye nsambu achaji nyumi yange ye sawa zinu mtukirize tumule mkatono seka mkomeo akuangele tovao